أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weekend wedde twalabanga Allah subhanahu wa ta'ala atugambye bamalayika abasudde arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twagamba bali bameka? Bali bana. Bitabo bitugamba naye olw'obuzito bw'olunaku lw'enkomerero bajja kulomeka, tujja kuba bamalayika munaana nga bwe twakirabye. Allah subhanahu wa ta'ala we yagambira nti wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaniya. Olwaleero tugenda aya eyo twagamba nti yali mpanvumuuko, tugenda okutolontoka nayo. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye alladhina yahmiluna al-arsha, abo bamalayika abasudde arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi kye kitonde Allah kwatudde oba kwateredde, naye abamanyi batugamba nti al-istiwa'u ma'lum. Ekiyitibwa istiwa okutereera tukimanyi bulungi, wal kayfiya majhul, naye engeri gyateredde eyo teri ayinza gikubuulya ntitugimanyi. wasuala anhu bid'a, tekyalietaaze muntu kunoonyereza na kubuuza nti Allah ateredde ati. Ebintu ebikwatagana ne Allah olw'okuba mu bwongo bwaffe tasobola kubeera ng'ajyamu obukakafu bwakujyamu, byaba atubuulidde tumukakase nti bwe bityo bwe biri, yadde nga tetusobola kubitegeera mu bwongo bwaffe. Ye bw'agamba nti ndi bwe nti kkiriza, bw'agamba nti bwe nti bwe muddowooza si bwe ndi bwe kiri, kubanga tebyalina bwongo busobola kuwanirira kutegeera bwennyini bwe. Allah atugambye nti alladhina yahmiluna al-arsha, abasudde arshi ya Allah, waman hawlahu, n'abo abali emabbali waayo abagyetoolodde. Olowooza balina kuba baki? Bamalayika. yusabbihuna bihamdi rabbihim, buli kaseera babeera nga batukuza batendereza amatendo ga mukama waabwe. Bamwogerako birungi biki? Byereere. Allah tukimanyi nti takola kibi, si bwe kiri, naye tekyolabanga ekibi bw'ofumiikiriza ennyo kirungi, si bwe kiri bannange. Okufa kyekintu ekisinga okuba ekibi, tetutya si ffenna bwe tulowooza. Naye singa twali tetufa, abantu baali baddewo. Tulaba nti okufa kwa advantage eri abalala, tuvaawo n'abalala bafune omukisa gwabwe bajje, nabo bamaleko akasanja kaabwe nabo bagende. Naye twalisanze ettaka tukyalina bwe tusula. Ye mawe singa wafudde bufi nga gwe taata, abaana bo ne bagabana ebibyo, kibayisa bubi nnyo. Gwe taata gwofudde agikaje, naye nga kali mu kufaako tubagenza omutemwa gwange ogumpa nga nze ntutaafa ediyo. Okufaako kunkoze bubi, nfunyeemu. Kati tukkirize tufwe n'abalala batukole ki? Batufunemu.
n'abalala bafune ku mukisa okubeerako wano kyansi yo gikozesa ogende n'abalala bajja. Allah agambye nti bamalayika abali emabbali wa arushi ya Allah yusabbihuuna bihamdi rabbihim. Ekigambo sabbaha kitegeeza ekigambo subhana, abbreviation y'ekigambo subhana. Ate hamdi hamdala kitegeeza alhamdulillah. Ebigambo ebyo bibiri bikulu nnyo, subhanallah walhamdulillah. bye bigambo bamalayika abali emabbali wa arushi ya Allah bye babeeramu buli ssaawa nga bizitowa. Hadisi emwe eri mu Nawawi yagamba walhamdulillah tamla'u al-mizan. Bye kigambo alhamdulillah kyokka bwe bakiteeka ku mizaani ekola ki? Au tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard, oba kisobola okujjuza ng'obadde okigasa ne subhanallah ne bijjuza ebbanga eri wakati w'eggulu n'ensi. Naye eky'omukisa omubi tetwabitegeera, gye byakoma okuba ebitono gye twakoma okubinyooma. Naye Allah nakugamba nti yamanya obuzito bwabyo n'atayagala kutulyaza amaanyi, n'abiragira nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne nabbi engeri gye yali nga tasobola kutukweka kirungi, wama huwa ala alghaibi bidhanin, ekintu nga kibadde kikyenga ffe tukimanyi tayinza kikkodowalira olw'okulumirwa ummaye. Liannahu bilmu'minina raufu rahim, ayina ekisa ekitalina ayina eri abakkiriza. Bye bamulagira nga ye yabitubbirako n'agamba nammwe mubikole. Twagamba Allah subhanahu wa ta'ala yamugamba fasabbih isma rabbika al-azim, akhir surati nkomera surati al-Waqi'a, fasabbih bismi rabbika al-azim. Ekyo kiragiro tekyali kyaffe, balagira mubaka ayogere ekigambo subhana rabbiya al-azim olw'obunene bwakyo. Ne nabbi n'atugamba nti ij'aluha fi ruku'ikum, abange nange nkibabbiddeko si kya muzannyo, mukiteeke muki mu mavivi gammwe. Ate bwe bamulagira sabbih isma rabbika al-a'la, subhana rabbiya al-a'la, n'agamba nti ij'aluha fi sujudikum, mukintere mu sujudi. N'atuwa obufo obusinga okuba obw'ebbeeyi nga bwe twagamba nti ekifo akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid au inda rabbihi wa huwa sajid. Ekifo omuntu walowoozebwa okuba wakakasibwa okubeera nti ali kumpi ne Allah ng'ali muki? Kaakati olw'okubeera nti sujud kyekifo ekituteeka okumwanjo wa Allah, kiba kitegeeza nti ne bamalayika abali ku mwanjo okumpi ne Allah bye boogera bye tugenda okwogera nga naffe tuli kumpi naye. Aba kitegereka subhana rabbiya al-a'la, nga kirondera ekifo ekikulu. Bwe tubeerera nga tuli kumpi ne Allah ne twogera ekyo abali okumpi ne Allah kye boogera kinene. Nakugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam abaavu bwe bajja ne bacomplaininga ya rasulallah dhahaba ahli bisur bilujur, abagagga batututteko empeera. Hadithi nga bwe muzimanyi yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasumu wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Esente zebafisaawo ku bwetaavu bwabwe bazisaddaaka, ate ffe situsobola. Batulese nnyo n'abagamba balagirireyo, yabalagirira ki? Nti buli luvannyuma lwa swala subhanallah emirundi emeka? Kuvuganya n'abagagga. Bagagga kibi yali agamba basubiiri. Bwe twogera omugagga omanyi wuwe wammwe, naye abagagga abayogerwako nga tewaliiwo kipimo kya bugagga bwe balina, bw'oba oyagala okuvuganya nabo, oba bazimba mizikiti oba bazimba masomero, bw'ayagala okuvuganya nabo ng'oli mwavu, subhanallah dubura kulli sala, buli swala lweggwa. Kubanga eswala bwe tubeerera nga tubadde kumpi naani ne Allah subhanahu wa ta'ala, tukyayokya tukyaliko ka imaani, neyogera ebigambo ebyo buli luvannyuma lwa swala emirundi 33, walhamdulillah emirundi amaka? Ekyeddako Allahu akbar 33, y'emirundi 99. Amannya ga Allah gali ameka? Bwe kabyogere
mu mbeera eyenkanankana n'amannya ga Allah buli w'oba osaalidde. Tubyogera emirundi emeka buli swala nga tuli mu sujuudu twogerawo emirundi emeka? Subhaana rabbiyal a'la emirundi emeka? Mulaakeemu giba emeka? Mulaakeemu giba emeka? Mulaake ebbiri. Tokiraba nti kumpi bw'ogyogera mu salaatu subuhi yalaka mmeka? Ovaamu oyogedde emirundi emeka? 12. Tegeeza nti omusana gwonna obadde ng'ali muki saawa mmeka? Saawa 12 obaga akola ki? Bweba swala yalaka 4, esembayo okuba entono yalaka 2, esembayo okuba ennene yalaka 4, eyeraka enye kuba emirundi emeka? Ze saawa mmeka eziri muki? Tegeeza nti olunaku lunuuba ng'ate tobadde azikaari. Oba tuli ffenna binene nnyo bye tusobola okuvuganya nabyo abalina ssente ze tutamanyi muwendo gwabwe. Subhanallah, alhamdulillah. Agaye nti ebyo bigambo byogerwa. Waliwo hadiisi emu sheekh egamba etya, kalimataani, eriyo ebigambo bibiri khafifataani ala lisaani, biweewufu ku lulimi tebikaluba n'akamu n'akeddagala. Habibataani ila rrahmaani, Allah abyagala nnyo era bye bimu ku byogerebwa bamalayika abali okumpi ku arisi ye abagyebunguludde. Thaqilataani fil miizaani, ku miizaani bizito wano tosobola nakwogerako. Bebigambo ki? Subhanallah wa bihamdihi yusabbihuna bihamdihi subhanallah alazim. Ekitegeeza nti zikiri ezo ki nkulu nnyo, buli musiraamu at least wali tuzaayo nogaa nti zikiri nyingi naye ate buno obutono naye ate babusukkiriza okukola ki? Nagaye bajjajja baffe edda babyogeranga nga bali mu tarawiihi, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Tugende ffenna subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Tuyinza okubeera nga nera mambani yaweddeko tobyogedde nemba sibawayiriza ate abyogedde awaluka ku mukono nga tatulimba billah seeko byogedde totya. Nyumira nnyo omuntu okwogera amazima n'enfuna nange tebakyabyogera abantu mbu nabo bafuuka bawarabu basaala tarawihi ye Makka. Eye Makka simbi naye bali be basaaza buli aya bagitegeera nga Abubakari bwe yali akola ki? Naye gwe tolina mu gyotegeera naye ofuna mpera za kuyimirira. Man qama Ramadan iman kuyimirira Qur'an ekwako nga n'alhamdu tolina aya gyotegedde naye abasajja ne basaaza ne bakaaba nga gwe osemya abukofu weewuje abaana balina mazandiki ng'ate akaako ke kasinga agaabwe naye olw'obutamanya gwe weewunya bakaaba. Gw'olina nkota bo balina minwe nga naye singa obadde otegedde waalikaabe n'okusinga abali. Tulabye obutategeera bannange law kunna nasma'u singa wallahi twalimu akawulira aw naaqilu oba Allah n'atuwaamu muwikategeera ma kunna fi ashabi tewali yalibadde muki. Naye abantu bagenda fa'atarafu bizambihim, bagenda kukkiriza nti ensobi yali yaabwe, bagenda kukkiriza twali basobya ayi Allah twali basiru. Allah agamba atya nti abali ku arishi okusaakanya kwabwe emizira gye bakuba kutindiriza Allah subhanahu wa ta'ala nakutukuza linnya lye n'okumwebaza. Wa yu'minuuna bihi, bamalayika bali mukama waabwe oyo gwe beetoolodde emabbali bamumatira bamukkiririzaamu 100 ku 100 nti yalina pawa y'eggulu n'ensi era obusobozi bw'okubeezaawo ensi n'okugisaanyaawo bubwe byonna babikkiriza.
tukkiriza naffe bwe tutyo nina imani ekkiriza mu mukama waffe nga tukyalina yirizi zetwesibye ziri mu surati yasin nga ziri mu kiwato abalina ku yirizi mwonte ku tojja kuwanika naye mutima owanise nti seeko olikunze. Allah agambye nti bamukkiriza bamalayika wulira wayastaghfiruna lilladhina amanu balaajanira Allah addiremu abakkiriza ay Allah abakkiriza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah basaasiri sonyiwa istighfar twagambye istighfar twagisomyeko mabigiri Nuhu yalaajanira abantu yabangalamu ebbanga eddene n'agamba fakultu astaghfiru rabbakum abantu omulamwa gwange mbadde mbategeeza layla wa nahara nga mbagamba ki istaghfiru rabbakum muyitirize nnyo okulaajanira Allah okusinziira nga bwe mbalaba innahu kana ghaffara wadde mufaanana bwe mutyo naye bwe munaakola istighfar okuva edda ghaffara. Nuhu ripoti ye mu surati Nuhu yayogerera nnyo mu siyagul mubalagha amaloboozi amasukkirivu ku ganne waago so ebadde etandika yagambye nti ghafiri dhanbi yakozesa ismul fa'il amazambi asonyiwa naye ku bantu ba Nuhu emputtu gye yabamalamu ng'asobola kubamatiza na kigambo sigatul mubalagha n'agamba innahu kana ghaffara nga bwana bagambira mu ghafiru tebajja kukijja kuzitowa olw'obukafiru balina nga alina bagambira mu diguli nnene yursili samaa wallahi bwe munaakola istighfaaru mugenda okufuna enkuba samaa agenda kubateera eggulu amawanika agali mu bbanga awo mulabe obugadda alaikum midrar agenda kuba ekisonyisiza enkuba ng'eyiika ya mirembe ate ndyefukumuka bufufu wayumdidikum abawe emididi biamwalin ejessente wabaniina ate muzaale n'abaana abalenzi kitegeeza nti abaana abalenzi bano baliko istighfaaru abawala bano abagambye sigaire abo wema mwagala baniina abaana abalenzi mukize istighfar abarabu benyumirizanga nnyo baana abaki okusinga abaki yaj'al lakum jannatin ajja kubalagana kuki ku nsuku mulabe ku bikajjo ebiringa ebyamadivaani mulabe ku majaani mulabe ku nsuku ku mwanyi zitali mu buuka ebitooke ebitaliibwa buuka mujja kubiraba waj'al lakum anhaara sizoni bw'eneebanga ya musana alibaterawo emigga ne mufukira waki istighfar bamalayika baabano wayastaghfiruna lilladhina amanu bamalayika bali ku arshi waggulu eri nga batusabira beegayirira Allah atuddiremu ayi Allah sonyiwa abakkiriza basonyiwe gwe baseeredde musonyiwe bwe abantu munnaffe bw'aba afudde naffe twegayirira Allah amuddiremu Allahumma ighfir lahu istighfar Allahumma ighfir lahu warhamhu nabagamba atya rabbana ayi mukama waffe wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman kulla shay'in nakira annakira abawarabu bwe banakkara ekintu babategeeza lil umum nti talina kaaleseeyo buli kiyitibwa shay'in kinene kitono mu masoko kizitowa kirina ebbeeyi oba tekirina shay'in buli kantu konna agamba nti ekisa kyo n'okumanya kwo byabuna buli awali tebayita kantu buli awali ekintu oba akantu oba kintu kyonna mu butono bwakyo n'obunene kiriko rahmatullah wa ilmu okumanya kwa Allah kitambulira wakati mu kumanya kwe kitambulira wakati min rahmatillah ani ali bweru wa rahmatillah
ani ajebweru wa ilmi llah nti nze Allah tamanyi bangi bambi embeera bwe batuka kumaga nti Allah yanneerabira kigambo kya lulimi lwa shaitan Allah yakwerabira nasullaha fo abantu beberabira Allah fa ansahum anfusa naye Allah naye n'abeerabiza emyoyo gyabwe nti gigenda kuvunwana enkya ne beedibaganga bwe baba okwerabira Allah tebamwerabira Allah yabeerabiza nti munda mulimu emyoyo gigenda okuvunaanibwa wamma ne beeyisanga bwe baagala nga balowooza ebintu byansi bikomaawo. Allah agamba rabbana wasiita kulla shay'in rahmatan wa ilman okumanya kwo n'ekisa kyo kyabuna buli kintu kyonna n'embizi eriko rahmatillah abasiraamu mwine engeri gye mwakyawamu embizi naye nga golowooza embizi ekimanyi nti tugiyita mbizi singa tuba tweyogerako nga buli omu nga bwe tweyogerako nga buli omu yennyonnyolako introducing eri abantu amanya gange mpitibwa Sheikh Ismail Sulaiman Kata naga nti nze mpitibwa mbuzi embizi nebagioka eyinza okwekakashako ndi nimbizi amanya gange mpitibwa mbizi naye embizi yemanyi nti eringa ente era obwana bwayo bulaba nti babbeyo okusinga obwaki abarabu olwabo balina akagero ekisolo ekibalabikira obubi alqird qirdu yenki enkima oba enkobe akasolo akabalabikira obulungi abawarabu bonna alghazal ghazal kiki akawewo era akawewo ako yataghazaluna biha bwabogera ku mukazi omulungi okumute abawarabu bakita alghazal okwogera ku mukazi singa oli ayimba ebikwatagana n'omukazi tuga nti yataghazzal okitegera bunyi naye balina olugero olugamba nti alqirdu fi ainai ummihi ghazalu nti enkobe mu bubi bwayo bwebanga eraba obwana bwayo ebulabanga enki empeewo which means embizi bweba n'obwana bwayo tobunyumiza bwantu oba bwalidde oba bwayonse no problem eyo obutagikama erowooza mwakwatibwa rahma olwokuba ezaala bungi naye singa rahma ebagwamu muyinza gikama kakati yo embizi kyeyerabamu twagikyawa naye bannange mbabuuzi ani yabagamba okukuba embizi batugana kugirya ate mumukubanku okugirya nokuba bifaanagana mumwine emiziro gyammwe buli kaseera mukuba mikube temugirya ate bwe mugira mujja kubutuka tibaliwo jambi naye ate kuolugirawo nogamba auzu billahi min ashaitan bwokwata ejjinja nerisebbuukira mu ngalo oyagala liri eryeri akutenaza mulundi musawo baali bakuyigiriza buyonjo lwaki gwe obiteeka ebweru etuukera okukomba embizi wetuukera okukomba mu kikyo kitegeeza mu bukyafu oli wala oli wakati wo n'embizi mulina relationship mu bukyafu kale tugende mu maaso faghfir lilladhina taabu Allah tusonyiyire abeenenya bani abasaba Allah nga basabira baani ekigambo okukkiriza eri Allah kinene faghfir lilladhina taabu ay Allah webabeerawo abaddu ba Allah beenenyezza olwaleero basonyiwe baddiremu subhanallah ne bamalayika batusabira nga tebasosodde ani singa obeera mukkiriza obeera mudduwa y'abamalayika buli ssaawa oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'okutukuza amannya ge n'okubeera nga bamusuuta n'okumwogerako n'ebyo ebimusaanidde bazaako okusabira abakkiriza ay Allah abakkiriza basonyiwe ay Allah abeenenyezza baddiremu era wattabau sabilaka abo abagoberedde obuwuufu bwo ekkubo lyo nga bwewayagala bannabbi bwe basomesa abali mu buwuufu obwo ayi Allah sonyiwa bwe baba basobezza ne beenenya wakihim bataase wakihim kolaki mulimi olwarabu tulina ennyukuta ze bayita
al-af'al al-mu'talla ebikolwa ebirwadde ekikolwa bwe kitandisa katugeze nga kino waka kitegeeza kyeva muva n'ekigambo taqwa wa ne qa ne ya oba n'alifu ekikolwa ekyo kasa kiba kitandisa ne wa ne kisembyayo alifu oba ya fil amri waaki aba wannyukuteemu aba qi waka yaqi qi naye olwolwalaba awarabu batamwa nnyo okusirikira ku nnyukuteemu ne bagattako ka ha bakayita ha ustak yatirisiimirira ku ha tuba at least teekako kabi kakati eno okiraba qihim fil amr yanyukuteemu abavubuka bakyayiga olwarabu mukigeneza waqihim ay allah bataase abakkiriza obataase eki adaba aljahim bataase muleki wallahi obukkiriza ebiseera ebisinga obunyikira nnyo bagamba ekitabo kino temukyerijjako nnyo kwagala nnyo kukivuunula ngaolwarabu tonnakola ki tonnaluweeza ojjaku yesu oyinza okuba oluyinanga mweruli olubuulira naye lwetaagamueko akali excessive nga kekoze eki kirimu obuntuntu bungi toyolesa nnyo bantu kwagala kumanya bayinza okukumanyira mu bituli ne bakubamu ebiki enkima gyekoma okulinnya n'okukunama gwe gero gitunulire olwerinnya nnyo omuti yeerowooza ekola mayinja ng'ate eno bwetukunamira nawe gyonookoma ennyo okuwalampa byotoosobole ng'abalaba nti okunama bo balaba teyali kyogedde ekiisa atya tayawula fiiru maatu mu firimu bware oba ntegereka bannange lumu tuba tuli ku mukolo tuziita twalibulira wali yekugamba nti enkima ekunama bwe yeyongerayo omusajja omukulu yakunama yakunama atya tuba tuli ku mukolo omusajja omukulu omunaga nti tusooke swala nga tetunakola ki kusalira muti olwobera wenkayana tusooke kino mukwekyanga ennyo kyeyava asituka n'ayaziina allahu akbar qad qamat as-salatu qad yakunama oba teyakunama yakomya amamba ati tayawula wakati wakwaziina fenna netukwatagai subhanallah muzeeyo newaabwe ansaala kweli naye ng'ate nze ndyogedde mu nnyukuta entuufu ng'ezize zirimu olubumu n'embalabe yayagala ayolese obukambwe mu kiseere bamashaikhi batudde ayagala okwekalakaasa yeekalakaasiza mu negativu fenna netu so sima nnyo ekigero kyekyo kyositudde n'okisuliddewa naffe bino olaba yadde twasoma naye ababbi tugezaako buki si byangu qur'ani si nyangu wallahi kobenga ogivunde mu zungu kobenga ogivunde mu luganda kobenga ogivunde mu faransa oba mu luswahili siki tugezaako 50% atano kikumi allah agamba bamalayika lwaki bamalayika batusabira wakati waffe ne bamalayika lwaki batusabira alqasmu almushtarak ero si emu eriki ekitugatta nabo bukkiriza buki bukkiriza kikituviirako okukola ki okutusabira wallahi obukkiriza n'omala allah akusiima nti oli mukkiriza ne bwofa asigala mu bintu bye ndikulyawo surati al-kahf aya 82 olabe allah subhanahu wa ta'ala ebbeeyi gyawo omuntu omukkiriza ne bw'aba taliiwo musa alayhi salam mu sura ye mugimanyi ne khibri alayhi bwe baali bali mu lugendo nga bagenda okuyiga musa ayagala okugenda okusoma kwani ku khibri
balina we baatuuka Ibuta alina bingi bye yakola ebyamalako Musa byamumalako akati ajja kunsomera naye batuuka ku kyasembayo basanga ekisenge ky'ennyumba kyagala okukola ki omusomesa n'omuyizi we bakizimba naye omuyizi atendewalirwaga nti abantu bano twali basabyeyo kantu naye tukooye n'amugamba nti ekyo kyokoze wakati wange ne wakati tukomaawo tokyasobola kugumiikiriza naye nja kukuyigiriza nja kukubuulira lwaki obwedda ebintu ebyo mbikola wama faaltu an amri ebyo tolowooza nti obwedda mbikola ku lwange nze neeragira lego gy'obadde osomeramu Allah badde ayisira mu nze naye tolina kyoyiseemu n'ekimu byonna bikulemye wamu n'okubeera nti Musa yali ku grade y'obumanyi eyaki yagamba atya wa amma aljidaar ekisenge ekyo kiwola bye tuzimba fakana ligulamaini yatimaini fil madina wabaddewo abaana babiri nga mulekwa ye muntu aba tannaweza myaka 15 sibano bamulekwa ab'e Buganda basajja bakulu balinga nti tuli mulekwa omwarabu tayinza kweta mulekwa bwake oba mulekwa taarifu wa Buganda ayitibwa mulekwa abaali duna 5 wansi wa 10 wabaddewo bwana ate ayitibwa mulekwa ateekwa kubanga yafiirwa akaani ku bazadde babiri taata so si maama taata bw'aba yafa oyo batukuyita mulekwa maama bw'aba yafudde toba mulekwa kaakati taata w'abaana abo yafa n'abaleka nga bato wakana tahtahu wansi w'ekisenge ekyo kyolabye tuzimbye kanzun lahuma wabaddewo obugagga bwabwe abantu bedda tebalinanga banka baterekanga sente zaabwe mu nsuwa baterekanga sente zaabwe mu bifo ebyenjawulo naye ono muzeeyi taata w'abaana abo esente yazitereka eno mu musingi ng'amanyi nti eno mwenda zonna muwandu ne bamulekwa era bwe baliba bagimenya okuzimbawo endala balira bati obugagga bwabwe wakana abuhuma taata w'abaana abo uli Allah bwamukoneramu yali ki swalihan ekitujje mu safaari eri bajja batuzimbisa enju eno okukuma obugagga bw'abaana bamulekwa kivudde ku taata waabwe yali swalihan subhanallah ekimu ku biraga obulongoofu bw'omuzadde kukuuma Allah subhanahu wa ta'ala abaana be nga abaana ebiddu bitambula nga muzeeyi bwe yakola ki Allah abirimu yagamba atya inna allazina qaalu rabbuna Allah abantu abaayogera nti Allah ye mulezi waffe thumma istaqaamu oluvannyuma ne bakola ki tatanazzalu alayhim almalaika bamalayika mustawa y'okufa bakka ne bagamba atya alla takhaafu temutya temulaga wala tahzanu temunakuwalira bisigadde kiki wabshiru biljanna jemulaga beriyo ki lwakira tutya bisigadde mabega fe tubisigaddemu yeeyo fe tubisigaddemu okukkiriza buleetera Allah okusigala mu bibyo tonakuwalira bisigadde gyolaga totyayo fe tubirimu oyagala Allah asigale mu bibyo bukkiriza naam tugambye obukkiriza fil haqiqa nsonga nkulu obukkiriza Allahu akbar bwaleetera shayitaani okutya Umaru nga bwakwata ekkubo shayitaani ekwata ki ddala bukkiriza obukkiriza obungi mubwagala bate mubwagala too much of anything is always bad ekintu bwe kisukka kiba kibi sukaali tumwagala naye bwoteekamu omungi n'omunnyo gutyo bannange ne imaani bwesukka togisabanga ekintu ekingi ennyo temukisabanga
ne baba mukazi nga mulungi nnyo oyo muveeko tambula ogende owase bana 35 ku 10 55 bw'osukka 67 bw'osukkawo ofudde kajeje otegedde ne bwaba mukazi kasasuka 8 muveeko beera mwana muyizi makbul jaid jidda obulungi obususse ku muntu Yusufu bamuteeka mu kkomera nga talina musango obulungi bwabuza Yusufu wabeera mu nsi ya Allah wano wonna ekifo kye yasaba Allah okubeera mu temusaba Firdaus yasaba ki rabbi sijina habbu ilayya oba banteekereza naye mbuliddwako eddembe negwa 25 ku 10 yanakunyega n'abakazi bafuira oluwago omenyeka bwofuira tatunulayo bwatunulayo yenyinyimba bwenyiyimbi nakongola gwe n'obonerawo ekiyitiridde testi z'abasajja abalina imaani erikali onoozisobola imaani kali yatwala abasajja mu nkuku ne beebaka emyaka 10,000 bwogenda mu kuruuji wano fi sabirila ennaku 10 nogaa nti sikyaziddamu ani akyasobola okufuna 10 awaneka omukono baafa olubakame bafulumangana abo buula abaana naga tugende yawaana nga awo ayitayawo tugende yawaana Abapakistani bajjawo ne balyajanira mu luzungu 40 nibo lyasitula bambi naloweza nti bategedde luzungu vunula 40 ne bakiriza mu luzungu 40 mwe bakiriza mu luganda nga teyanyega 10 days 3 days niya mwena naye nga mumanyi nti omusajja aleke kuviiramu awo katumusibe ekiwanya agendera awa ayitaweza ziwekiri wano agizaga mwafulumanga mulekawo yabawuli ana aji bwana kati wallahi ne bwomugamba ewiigi ezi aji kyansobola kikikyo imaani kali tekuumika nti bwenavira mu ssomero wano nabeegombako ekintu nga nange sikisobola nasanga empale zammwe zonna ziri ludawa ng'ebiryavu maulana sokisi mwambala njeru ng'oli bwasaala olaba Abi Hurayra kati musaala nomale mwadda kubusawa imaani bwezakka ate ekintu bwe kitumbiire ennyo bwe kigenda okugwa bwe kyatika kigwawo buki mwamazaawo abalina endevu bwe bakwata ejjirika tebalekako okooya ab'empale bwe bakka ne bwe bayo Allahu akbar bwe bagamba okuwasa abaana baawabulwa neruli ya rabbi siya mwapira muddu ogwo Allah ya rabbi abasala n'agamba rabbana waadkhilhum ay Allah tuyingiriza abantu abakkiriza jannati adinin ejjana ez'okubeera mu byengeri eby'olubeerera allati wa'adtahum ezo zewakola ki zewabalaganyisa bamalayika basabira ffe gye tutali olw'obukkiriza bwaffe Allah agambye waman salaha min abaihim n'abo bakitaabwe ne bajjajjaabwe abaali abalongoofu ay Allah nabo batunulemu bitusabidde abaliwo era bigende ku bakadde baabwe subhanallah daba obukkiriza bwe bukutuusizza kubali okumpi ne arshi ya Allah okukulajanira gwe olw'obukkiriza bwo ne kitaawo ne jjajjaawo ne jjajja wa jjajjaawo ng'edduwa ebeeri ku headquarter n'agamba nti wa azwajihim Allahu akbar ne bakazi baabwe azwajihim okimanyi nti osobola okumalako omwezi nga tosabidde mukazi wo nga buli ssaawa omusonga mu busonziru nti wallahi nze saamanya nakugamba dde onviire naye wagala nga byebigambo ebiri ewaka ate nga bya lunaku natomera wallahi
ate kuno okwebuuza singa yabindike nga zedduwe ziri mu makaago. Subhanallah, bamalayika basabira gwaliwo omulamu ne bakadde bo ne bakyala bo bonna bana. La ilaha illallah. Laba edduwa bamalayika olw'obukkiriza obuli wakati wo ni laba mukafiraawo Allah lwaki yamwogerako mu Qur'an yasinzira lwokuba yali muka munene omunene agenda mu muliro omukazi we wajjana obukkiriza bukuleetera okukwogerako nga n'abakwogerako tolinaako n'omu gw'omanyi si gwe wekka ne bakyala bo si gwe wekka ne bakadde bo batugamba tiwa dhurriyatihim n'ezzadde lyabwe. Subhanallah, eno edduwa ya famire abataata gwe bakazi bo abaana bo ne bakadde bo edduwa evaawa ne bwe batakusabire bano abakukiina edduwa ya 40 ne bwe batazikusabire nga bakuziika tugenda ku dduwa ya 40 lwaki basome ya 40 mbwe nkusinga bakoze eki ensingo bwekutuka mulya buli ate abagenze ku kikudula nsi kitamu akutukuseeka ensingo byesanyu eyo nno mmwe kyemuyita edduwa bannammwe bwe mwagisikirako nga temunaba kugifuula mpalabu kugisiramula baziikanga ngalabi tugenda mu ngalabi ewaana ate wallahi nga bazikubira ddala kati ebyo byabajega bwe mwagenda mubikwata ne mubisiramulira ddala bakuba ngalabi nti ketugenze ku 40 ekiki ensingo kati ekutuse ku mubiri ku bode tuliyewo nemmere awo basi pati oba nsingo pati kikutula nsingo pati era setingi gwe ne batakusabire n'abaana bo ne batakusabire ne bakazi bo ne batakusabire Allah amaze okukugumya nti waliyo abakusabira gwe beera bubeezi mukkiriza ojja kufuna abakusabira abamalayika baabana abali ku mwanja eri ku arish bagamba ayi Allah abakkiriza bawejja neyo ebyengero ebyolubeerera n'abo abalongoofu bakitaawe. Allah tayagala kunyiza mukkiriza ono taata walongooke abakyala batyo n'abaana bato. Ya Rabbi, saba Allah tuwe obukkiriza obuyinza okututuusa okufuna edduwa y'abamalayika nga twafa ffe kennyini abaana baffe bakazi baffe ne bazadde baffe ng'alinga akutegeeza nti oba kubaamu kategeera walyesabidde ggwe n'osabira bakadde bo n'osabira bakazi bo n'osabira abaana bo si abantu abakwetolodde zawil qurba abakuli ku mwanja bamalayika bwe baba bafuddeyo wulira omwana yakwata Qur'ani batugamba nti bagenda kumugamba olwa Allah okubeera nti yakwata Qur'ani n'agiteeka mu nkola n'asanyusa Allah agenda mwayoka feva wolerezaayo ku bantu abantu 10 bave mu muliro oba Allah abaddiremu naye waliwo abategenda kukwatwako. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Taata wo bw'aba yali musawo muganda please oyo mwesonyiwe. Maama wo bw'aba yali musawo muganda mwesonyiwe noonya abalala. Laba bw'oyita ku maama wo ogende ku maama mwankola bubi singa kale mwali badde ebirala Allah ngambye mwali basamize mwali bakubiba bitabo mwali basawo baganda mwafiira ku mbeera eyo temwenenya maama mwankola bubi kampolereze kizibwe. Ayagala okutaasa kitaawe essaawa ng'etuusa afunye pepa ebeera nga Allah amuddiramu kubanga agenda kukkiriza abantu abamu olw'omukwano n'essanyu kwebwe baamukolera naye abasiimise bawoleze ku bantu baabwe naye nga atali mu abo eyafanga muki la in ashrakta Muhammad singa ono akola shirki sallallahu alaihi wasallam la yahbatanna emirimu gyonna ngenda kukola ki gigenda kubeerawo era ogiraba erimakisi zaazo ng'oziraba naye ihbab zigenda kusazaamu wala takunanna minal khasirin ogenda kubeera mu baloozi ng'emirimu ogiraba erimakisi oziraba naye nga batadde mu red kasa
obeere kubaawo si lwaki oba shiriki. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamulabudde nawe Allah n'akulabula abo omwana bamugambye awolereze ate ntokola taata ali mukulu wa kitabo. Nime ebintu byetusaakirasaakiramu wano mu duniya olwokuba biri mu nnyukuta za Kiwarabu. Mulowooza abasamize abaaliwo ku mulembe gw'omubaka baali basamirira mu Luganda? Ebitabo byabwe baabyokya ne biggwawo, byolwo bye mulimu. Ebyabasamize baali Nabi sallallahu alaihi yajja okulwanyisa alifu be erinnya lyo ozisawa meka be ate edda bagamba olira kumukeeka nga muwalimu. Omanja kitegeeza ti muwalimu obudde obwakya nga yeetalima ajjayo mukeeka gwe ng'asiba alikwatiha nga gyalira awo. Naye mwegendereza abawalimu abalagula oluusi mbu balina n'edduwa gye basaba mbuzitta wali wano mu Kiganda aga nti sheekh alaguze emisambwa. Sheekh ne kulendi yabeerako sheekh abuuza oyagala tumukubye eggulu laddu agenda kusika laddu alina edduwa esika laddu naga tugenda kuya laddu nti njagala omumalirewo. Sheekh asobola okukwata endika n'agijjako olulimi ng'ekyali nnamu n'agijjako eddiba nga tagisaze, oyo muviire odduke mushirikum billah. Enkola yaffe y'ekisiraamu batulagira ekisolo oba okisala okole ki? waliyuhidda ahadukum shafratahu, ekiso kiwagale kitule, waliyuriha zabihatahu, kyosala kiwe ki? hadisi egamba faidha dhabahtum fa ahsinu dhibha, bw'oba osala longoosa kyosala nakyo kifiiringa nga ggwe. Oli ng'ajjamu ndimi nti kyekyali nnamu era naawe n'otulaawo bwekitodduka buddusi ate olaga wanti nkutidde nteekankata yatugamba mmwe balogobe nyini abawarabu salaamu aleikum mulogo otabangako musiraamu temugendayo. يا كريم وما من دابة في الأرض تولي كتامبلا كنسي كنو ولا طائر يطير بجناحيه تودي كبوكا الوواتر إلا أمثالكم بالنبي فارنا نمو تفارنا نمو تتكوكواني الرحمة nakutegeeza nti waliwo nabbi omu yatta ensanafu ng'eyamuluma natta ensanafu zonna. Jibrilu n'amugamba fahalla namla, lwaki toseemu ekulumye? Sikiriza umma yonna, nabbi anenyezebwa. Kwekyo kyotayinza kusaako birowoozo nti kikola kino omanyi buli muntu anenyezebwa okusinziira mu diguli gy'abeeramu. Kiba kiri singa omusawo ekibambaza engoye enjeru kiki? Kulaba buyonjo, osawa ateekwa kuba muyonjo, ekintu ekyeru kiwaaba. Akantu nebe kaba kakola ki? Katono katya mu buddukavu kakola ki? Makanika asobola okubeera mu ngoye enjeru, ovula etera kuba mu kala ki? Weetuukira okulaga nti eddugala. Allahu akbar. Omusawo olw'okuba nti akola ku byabulamu olugoye olweru lulanga, kiwano waliwo akaddugala tokasiiga omulwadde. Obuyonjo bw'omusawo si bwe buyonjo bw'owagundi. Kati ffe abatali basawo bw'obeera mu nnimiro eyo ne bakuwa kifene totawaana na kugira ngalo oyisa buyisi ngalo wano ku kikanzu kyo, si bwe kiri? Bw'otunulako bw'oti ng'ettaka liweddemu mu njala ennyuzi n'oyirwa. Obwo obuyonjo bwaffe bw'abalimi olwonaabye. Buli muntu alina embeera. Okay, Allah agambye nti bamalayika batusabira
abo baratulajanja ne family zaffe ne bakazi baffe ne bakitaffe innaka anta al-azizul hakim Allah gwata wangulwa ate atakola nsoli tokola nsoli wakihim sayiat Allah abantu abo tusabo bataase ku nsi kuno baleka okugwa mu biki ebibi ebijja okubaleetera obusungu bw'enkya waman taki sayiati yaumaidhin fakad rahimtahu Allah gw'oliba otaasizza okola kakikiwa ne yali muleetedde obuzibu enkya mu butuufu ku lunaku lw'enkomedo oliba omutaasizza era ng'omutadde awali okusaasirako okwekiko ekyenjawulo ebibi wano ku nsi tubikola era nga tubimanyi ne mumanyi ekisinga otubonyaabonya wano ku nsi ekibi ekisinga otutawaanya kibi buli mwalina ekyenjawulo naye kibi ekigwa kimulaba ekitugatta abakazi banna ani awo n'omukazi kamya ani awo n'omukazi gyali naffe baseeka tubeeyo ne twekangabiriza naye bwe tudde eri ebbali enkoofira ne tuzikupensawo makazi ne tugasuula eri oluusi n'ogakupa ekiki Allahu akbar basebo ne banyabo mu bintu Allah byayatonda ekizibu yatonda mukazi okuva edda sikati nabbi yarabula naga abasiraamu efitina yasooka okugwa mu babani Israila yayitamu baki Adamu alayhi salaam okufuna obuzibu yayitamu ki Allah n'atugamba nti zuyina linnasi nasi wano yali ategeeza abasajja oba statement ejja maaso nti abasajja nabawulira ekintu ekibatawaanya hubbu shahawati baatamiira kye bayita mukasi yatulimbirira esente n'omukazi esinga kwagala emaali ozikolera akatale n'owola naye ani alina mukazi olwokuba mulungi amuwola osanga abasajja bali eyo mukasiisira baggazaawo kinu beebikakutya budeya nga bali kamfatebu bateeredde ayine mukazi we bazaala bali abanywa musula wantu wali nti ogenda okutunga we basula yaaba kimwina kitankyaabi kyakyo bali bulungi tonyumya bino ebibyo oba ovuga emmotoka zoyitawo bwe kiri obonejja eyo mu byo timulira kugamba nimulaba abantu nga basanyufu enfunda zibaluma naye laba problem basebo omukazi bwagende ntera okubabuuza wano ne munnimba omukazi ne maama wo kinga kwagalana abalina imaani baga nti teeka nze maama ani yakulimba kituufu mu njogero enyumisa olulimi bwe kyali badde ng'omulwadde w'omubuuza nti wasuza otya wallahi nakugamba nti bulungi nga tali ku ccupa omulungi abeera ku ccupa amala okugamba nti bulungi nagana naye sebe ekiri mu mugongo eyo oba oba bulungi twakikwatayo bukwatizi nti maama yakinga naye maama wo ne bamala bagenda bulumbe ne mukazi wo ne bamala ewiiki bwokubira essimu okudda amangu abaani maama wo ne baganja kakumala kukola ku lumonde eno mukandi mukoole n'okumulya omulye naye mukazi wo nze kimugamba n'amala gandi kanimireko maama lumondo kati uli mukiruwa kikaki naawe ate omuvuma ate nga bwoseka wekiriuba nedda aya musawo kirigirya ekyo ekitonde mukiveeko era omuntu aganja kutta omuntu ku mukazi wange nti ate naakwira yemenyekera kinga mubimanyi naam وقيقي ومن زحزح عن النار الله زحزح تقول انت
mulimu akantu akesenda bwe kati Allah bwaligirako bwati tigenda Allahu akbar fakade ina mukano kwa omwali aliwe yanga nti shefu ndio nakuwe balinyamba ndio yingidde mujja na ngenda kusimula enguru naye munnange oyajogera nange nakirabanga abantu siyekka muntu agenda walabe omuntu aterye eggolo alekaana atya nga kiva kuki nga kati kyekiri Allah kyagamba suratul Waqi'a nti omuntu aliweebwa ekitabo kye mu mukono gwo ati fayakulu ali bayita bani agenda kukyogera mu kyama abange mujje musome ku kitabo bwali agenda kwogera olabawo embeera yakacyamuko akekikekyawaku abaana bano bayita buyisi bibuuzo nobalaba ku TV maama abuuka balabuuka tebakyategeera woza biri nga TV bibuuzo bya yunebu aliyita yunebu eri gyetugendako gwe endulu egenda okuba walinga Allahu akbar oluyokaano bano balekaana kyokka nga tesayirira bagamba batya ya laitani lamuuta mbuuza mutera okulaba akapiira ettiimu ziba mmeka ziba bbiri naye ettiimu eno gye bawuttula ennyo abantu babe batunula batya mubalaba batunula batya ate neekuba batunula batya ze ttiimu bbiri ku kiyama wagenda kubaawo ettiimu egudde kulosi ng'etunulanga be bakuba nettiimu egamba nti masha Allah naye wallahi ng'omuntu alekana mu lulimi lwe naye ng'essanyu oli mujjo abuuka ayiseewo ebyo bisinga n'okuteeba goolo tuzanyira eddakiika mmeka naye wano wazanyira emyaka 9 jo ne baga nti ogiyise oyinza kulekaana kyenkano Allah agambye nti omuntu gw'oliba okingiriza okola ebibi wano ebyalimuleetedde obuzibu enkya nakola ebirungi byoyagala nafuna essanyu lyenkya wallahi faqad rahimtahu oyo oliba omusaasidde olusaasira nga bwe yeeyita arrahmani rrahim arrahim yo yaliba n'ekisa nga kikwata kwabo bokka abaali abakkiriza oyo oliba omutadde awali ekisa ky'abakkiriza tulikiyita kuwandako eddusu mu Luganda nagandi kajogisi gwedde eri Allahu akbar faqad rahimtahu yaliba amaze okwesiimira mu kisaaki wadhalika huwa alfawzu alazim okonno kwe kwesiima okwaki okunene kwannamaddala bino betwesiimamu ku duniya oguze kino ofunye omukazi okukwesiima tentativule kwa kaseera okwesiima okwannamaddala okutaliiko budde naye kuno okwesiima kwensi kwekiriwa omuntu atandika okweyagala nga alina emyaka emeka 15 abaalimu amagezi abazungu balina emyaka gye bayita teen age emyaka egiriko kagambo teen gitandikira ku 13 14 15 bagita teen age emyaka egiriko teen abaganda ne bagamba nti oyo mutiini ekyo gyonna emyaka gya busiru wotambulira nga empaga olinga gipamyemu naye nga gwogenda myaka egyo gimizibu nnyo osalako oludda lw'enviiri olala n'ofaanana nga ŋŋaali naye gwobawa ku ŋŋaali kwotadde omumino gwa sigala esigala eno ofuuwa ate enjaga eri ku ddyo sigala eri ku kkono wakati awo wakati wa sigala n'enjaga otaddewo akaveera ate munda mulimu amayirungi teen age nolaba omuntu yenna ng'ajonjobadde teen age egyo emyaka no tegitera kusaala abasinga obundi mwasala mugiyiseemu naye mabega ogirabe wekakugambira nti mwana wange ekikutambuza ekiro olibwa mbatemu nogani muzeeyo otya buti nti bwenkola bwe nti awo nze mbanjize kyagira nno kikusobera ekyo gyemyaka gyokuwakanira okulya ennyo obasanga balyawo bamala ebiseera nti nze nsobola okunywa ekifa za soda 40 alimba naye nga yakakasa chapati 10 amajezi emyaka
myaka gya buzibu obasanga balwana nti mufiira ki ettiimu yaffe lwaki mwavuze omuzanyi waffe ttiimu ki yezibatta Arsenal ate gwe maniyu ziri yuda wa bulaaya kiki kamulage akuba munne amukubira obwereere n'abali abazanyi gwayita owe tamumanyi allahu akbar myaka gya busiru busa gyetaagako guidance obasanga bali ku betting mbw ataddeyo ebitaano afune emitwalo 5 gwoba omusiru wa kikaki ebitaano bikola 5 nti sebo tomanya nti sebo bakubba nti tomanya waliwo yazifunako lwaki abeera mu myaka 2 babadda balaba sikulu fiza zitadde muki emabega wabaddewo akantu bw'okwata wano okalya bw'okwata wontukolya obusanga beetumye kuli nti kwatawo agenda kukwata akwata bbali nti wallayi keko kennyini obankoze atya mbe balina eddagala sikulu fiza bamuliri ndoza aba singa omulimu abiyitami myaka gya kulya ennyama etayidde erimu n'omusaayi ate ffenna twagiyitamu akujja kwamba kwasaasi myaka mizibu buli kimu bw'okuba ettaalo yagala diyuza buyuza ate nkemu n'okuba ki agaleetambirage jja ku mudyabya kati bw'olyabya enkyo n'okuba ki kuba mpola mpola nti tekina amaanyi gaaki myaka gyakuwakankula by'otosobole naye kati mwe abagiyiseemu egyo emyaka tegiri mu kunyumirwa dduniya emyaka omuntu atera okunyumirwa edduniya ng'alina emyaka emeka avudde mu egyo edduniya ekoma ku myaka emeka otunyumira ate neyaleero yakendedde nnyo osanga omuvubuka mwana muto ng'akutte kayeru kiki school fees olinayo wa university nti wa national kakati wotandikidde nassale zakuno baseera okukamala wano ku jamia allahu akbar wokwatidde kalebu ku nassale bw'anaatuuka mu university ogenda kukwata ki kati abaana mubawasizza mubadduseeko ti omukazi yanaamanya n'omwana we siyo mukola mbu naye alowooza nnyo abaana bamuli bubi omwayonka omu atuuse okusoma kanti afunda kibanja bwanaatuuka mu university ogenda kutunda ki budde subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk